okulwanirira amasomero agali ku musingi gw'ekkanisa. Ennaku zino waliwo trend etandise nga waliwo amasomero agatandikibwa ku musingi gw'ekkanisa nga abamu bakulembeze mu districts naye olumu nga beegattiddwa kati n'abakulu b'amasomero okuddira amasomero agabadde ku musingi gw'ekkanisa bagayite public schools. Era tujja kuwalirizibwa okubasaba bannanga abakulu b'amasomero tegeere bulungi oli wanzikiriza ki. Tekijja kugamba nti oba oli mukristo ojja kukulembera ssomero oba wanzikiriza ddala naye tusooke tutegeere bulungi wajogwa. Alo, kati we njogerera obusaba binkoni bw'ekifaamu era ne wali essomero eddala. Kale nno njagadde kubasaba bannanga ekigambo ekyo kireme kubeera bwe kityo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.